Mukunja ajje baleko ssebo. Munnaye mbadde nninamuko obuzibuzibu nga njagala nnyambe. Bba wange yali akola ku hoteeri n'agenda okukola. Omusajja kuva ku olwo takola ki? Taddanga. Abeewaabwe bamumbuuza naye nange omusajja sikola ki? Simmanyi gye yagenda. Kuba okuva we yagenda ku hoteeri teyakola ki? Teyadda. Kati mbadde njagala omundobesezeemukko kuba simu ze bwe nzikuba zibeerako naye takola ki? Takwata. Mbadde njagala omundobesezeemukko tumanye wawe yagenda so that isobola gamba abeewaabwe bakakkane omutima nange gye ndi nkole ki? Nzikakkane. Kale munnange. Kale. Ate naku zino engeri gye bawamba ennyo abantu. Baawo bayinza omuwamba ogenda okuwulira batandise n'okusaba ssente z'otalina. Yagenda ku hoteeri teyadda. Kibi nnyo. Ate okibijjuwaza nga tonnamanya. Oyinza okumaliriza nga kirungi nnyo. Atulabe. Hello. Karim. Hello. Oliwa. Ndiwaka. Hey. Munai. Obeda okuva jjo lwonna direct akunoonya bakukuza baagala kukuza bakuji bane nga n'omusala gwe bakuwa munene ne bakunoonya tebakulaba. Wow, ku hoteeri. Ku hoteeri. Naye wulira muganda wange nze ndi mu nnaku nnyingi nnyo. Ate obeera otya mu nnaku nga tojja ku mulimu situkyakulaba oli ludda wa jangu omusajja ayagala kwongeza ate akuwa ssente nnyingi. Halo? Oba netiwaaka efudde ki? Kasooka kunnyonnyole munnange. Munnange omukazi yajja n'ansangawo ku mulimu. Omukazi n'aŋŋamba ngenda kuwa omulimu. Omukazi n'antwala ewakaawe. N'aŋŋamba wano wenkuwadde beera wano natovaawo va byogenda okukola nsima ogenda mu biki. Naye kati ndi wano nkankana amagulu. Omukazi yakutwala lwa mpaka. Nedda kale ekituufu kiriwo ekiti muganda wange. Ye omukazi kale mwagala. Omukazi yantwala ewaka yanfuula omulimu. Nzegula asibya mu buliri ansuza mu buliri. Nzegula emikono ginkankana. Emikono ginfuulirira amagulu ganfuulirira. Omugongo gumyasi nsiba mu buliri. Omugongo gumyasa? Omugongo gumyasa. Omukazi ampeeza. Obuliri bufuuse obuliri. Kati gwe wakwana waaki? Nalivudde eno kuba ngenda kuddukayo. Ate ng'omukazi akuwa buli kimu omukazi akuwe buli kimu naye gwe tebeezaamu muganda wange omugongo gumyasa kati. Era kilomita nakiro kiva mu buliri. Eddakiika emu bbiri. Kati mulimu ki gwe yakuwa? Omulimu gwe yampa gwegwo. Guliwa? Yakubeera mpulira nga mbikooye. Mbikooye. Omulimu gwakola ki? Okubeera mu buliri buli kadde omukazi ayagala obuliri bannange. Newankubadde ampa bintu naye nedda. Naawe tokaabanga mukazi guma omusajja. Ekituufu namufuna mwagala. Naye kati kisusse naawe newogera nga yeggwe. Kati ogenda kukola otya? Kati kimanyi kati tugenda tukole tutya. So ndabira akalimu ako baje omukazi banne yakisusa newankubadde namwagala.
lozo birabye amagulu ganfuuyirira omugongo gumyansa omusajja bamuwambira mu nsonga z'obulimi n'obulunzi bamuwambira mu senta ye yeewamba so bannange kati bambe mukazi watwali eri yeraliikirira yena ali mu kubonaabona ekinneewuunyisa kiri kimu tofuddeyo ku mugongo gumumyansa amagulu gamufuuyirira oyo mwana muto ani yamutuma omuntu omugongo ne gutuuka n'okunfuuyirira ani yamutuma nze yajja okunyumirwa atemberemu agone anti wabimanya omanye ebintu bino bizibu nnyo Mukunja toyingiranga kintu nga tomanyi bw'ono akifuluma otya anti kakati nze kikwefuula kyotali nkutwala ku poliisi kati ani atwala ani omusajja ntwala omukazi nti wuuno ate kakati annumya bulumya laba omugongo eguntujja fene tukulaba ono kawesi ekyakatebe ya omukazi oyo akimanyi nti bamuwasa kyakatebe kiri Masaka Endobeso Mubende okay ono semuwemba ku kyokutaso nebambi omusajja nga alabye ola bannange maaka abakazi annaye nkugambye olatuweeza nkale ono myaliyo Mike Kasanga nti kakati oyo omusajja agume n'akalimo ke akalimu ke kalabika kamufunira agume nako teri yamutubala babange namugeekaajange balagule kwali atutte nkale omukyala bambi kasaategedde omwami ali mu kusima kinnya omukyala nga aguma wali mala okisima ekinnya kiramise n'omunyiwa olowooza kinnya si kyatooyi ali kusima kinnya ekyo naye kati kitanisa omunyiwa manyi kinyiwa ajja kudda tatabaze kalala kyangatto webale Ndesalo ngomusayi gwa Yezu ndero bujumba sese kaka munango omwami agume kuba ye yakyagala ebyo ebyokuluma omugongo family yetegedde je ate ne balamu oyo omukyala bannange omukyala nga tebamudda munnyo muteekako kakundiro nze musayi gwa Yezu salonge bujumba sese webale mama namu wano bubezi naye bannange omukazi yakasa ategedde ekisajja gye kiri nenye munna ekyetaaga bakyongereko n'ekibonerezo ekirala ekyo tekimumala naye kituufu emikono gisobola okufuuyirira omugongo ne kugumyansa kyali kituuza obukyali kugina alinda ensekere yali ajjamu wendulya n'abalala webale naye atya kabo ka muwala kagenda kajjide omwami akugulira essimu akuleetera essimu empya aguzaala esi akugamba nti essimu era bagigula ne bagireeta tebagikasuka kakati akuleetedde essimu empya agamba mukyala gikwate neyanziza nnyo baze kakati odda mu kwemakula nga essimu empya bw'ogimanyi omuntu osandika oginyigawekyokola ogitegeere ng'okimanyi naawe ogwa ku message ate zibadde mulimu message yessimu empya otandika okusoma mwami ene essimu nga ngikozeseza ebbanga ddene ani amwamiza ate mwami abaani abamuwala we mwami simu eno ngikutte ebbanga ddene badde nsaba bebi onoonyeza esimu endala eno ofune gw'ogiwa gwe yagiguzeko yaweereza message myaka 2 nga ngikutte myaka 3 mwami noonyezayo bambi akasimu darling sweetheart I love you so much kati laba naagimugulira empya nga n'ebifaananyi mwebuli eno giraba otya n'akuba ebifaananyi n'amuweereza ako kalabika katya nga kabwejumbira yakuba kalungi kankuleetera eyo eno n'agikuwa n'agikuleetera n'agikuwa n'okikakaza nti yali yamugjawo gyakaddiiza gye bakuwadde nze sigwadda luna baalaluka dda nkwata akasimu ako nenkakuba ebbeeyi mbadde manyi nekakuba wansi bwe mba nyina business nekwata ssente nenzongera mu business neneyongerako kuba kakati lwaki ngwira ku mulalu ate eddalu naye bannange essimu eba ekukoze eki n'essimu nayo mugjawo ati kati bukwata bukwasi ssimu ati nyinza okuba mbadde simanyi nti wali omujja wange kati nkitegedde kati ntandika kweyiiya ne woba obadde okimanyi kati kale obadde okimanyi nti gyali ne bamuggyako enkadde kati olwo lwaki ndaluka n'omulalu yalaluka edda leka neetereza obulamu bwange akasimu nkatunda nenyongera mu business capital neneyongerayo